أن يكون العلم الأقيدة صادق صدارة كيف أغلق يقسم سالان تنزكي زيا تيجي قولين برا بين المقررات الدراسية nga cheji kulembeze ba masomero na nembi fo musomese bwa al akfa kisomese bwe chimala okubanti abantu bakitegedde ati bacha chi bategeza butegeze banaganda bali olwali rukati bali kuchocha batia bali wakati wa Abdurrahman mukisa ne mazinga Abdurrahman agasiba sira mazinga gaba sira abana bana bacha manyi bali kati obujulizi buli wakati wa abantu bameka Abdurrahman mukisa mazinga sudichi Bana bache yune Abu Kabinja, Mazinga, Sudiki, Mukisa, Nankani Baria yabayai Abdurrahman yari saidi yagandi Bana Uganda biyabari kosibuji Bana Uganda tebari shua Chowala bauliza biya Abdurrahman Bauliza niya waseka babu Bauliza biya Abdurrahman Bauliza niya waseka Bakumuni baka nipetai Walwe ya gama musumu Nagani habana Kari echara chibuse Tukendeke Saudi itubuza kubesa olozoro mazinga abaya yambi kwali baya yokera mazinga yokera bibye ne bamwanukula na yokera ne bamwanukula kati abali bawizo bwizina ngane ha bade katweta akate tugende tubuze ko kubawo wano bikanye ebya mazinga babi anukula bulikachi babi mudisanga bila ganti byayogedde bifu bitalil nabujolis Misi yavanga nikatino wano ichituse. Tuitaga momu ni mtu gendelu dawa. E Saudi. Tubuze kuba Saudi. Domu siya mujabu sanga mu Qur'an. Allahu akbar wa lillahi alhamdi. Aga mandirasi ya mkararati. Fi mukhtari fi marahil. So misiwe kumitende rejechi. Eje njawur. Wa antoati. Ewewe. Akida. Tauhidi awewe. Min. من حسس اليومية أو يبنى كويسية ورجال يكونوا كسومي سبعان تقوى أولاني الله العدد الكافي أتنغى زمالة حسس اليومية بعدد الكافي باوي أسومي ليوكوى أولا اللي نقوى زي ورد أتنغى زكولاج مزوي نقوى أبان بس بلوك تقروا أولاني الله تبارك وتعالى بتاتا نقانا مويرشاني منو بيجي بيان ريا جانكنا ندكاتي بانو بادن بوزي Eh, kuna fetu kwa mara jaya. Mazinga ya jali mbipia kati. Abu Zeba mwanjeje bako maneba kamuganga tibana mbusi, tibana basibu. Tuwali kukonde na vile jago. Agena Abu Zeba mugende da. Kwa beba kubidiza beba iwangamazi mchini. Ane mugende mbora. Mugende ya tuko mbaga andina ye mwe. Kemuna alwanyi sabantu nga chevali kendi ya zaabwe usidamu. Mugenda kwe alwanyi. Bagene Abu Zeba kubangobi. Kwa ba izi banabwe baso manabwe. Agana mas agama ndi wa an yarakiza alaiha fi najahi war rusub khilafa ma alaihi ghalib al waqi' al dirasat naye binabiya yakadde wakulu bayo buddo bumara abantu babisobera bitekere babibala babibanywezeko aganti khilafa atecho chenyume chechiri ma alaihi ghalib waqi' al dirasat Indala sisi tamulo wale sibye ziriko Alwaki icheche tuwechiri wakati Yaka alana Nga it is happening now Kanjo gerene kuru zungu Hei alena ama udo siri wakati Khilafa Ma alayhi It is the opposite Of what is happening Now Mina terasati Mundala sezi kola chi. Tela sobe sa akida bali kubujwa. Nena maso. Onono fauzani. Katisima nyube chita wabachi. Netina che Uganda chinunga sibi ayo. Iyo muku basobe soba. Agati almanhajia aliyawu. Ezili wonge nkola uruwali iru. Tezili kubuchi. Kubusira. Fa ina alima la akida. Fa ina ilmu la akida. Fi gharibi. فإن علم العقيدة في غالب لا يخطئ بالاهتمام في تلك الدراسات مما يخشى من ورائه أن ينشأ جيره يهجر بالعقيدة الصحيحة بنبي زيمبيا وكوبانتي ورواق بن جكا والسلام
nga beyita baki basiramu naye nga kyali kigendererwa kyabawalimu okuzimbawo akabinja jahiruna bil aqidati lislam nga ba aqida tebalina kye bagimanyiiko naye nga mukiruna ala annahum yazumuna annahum muslimun nga bakkiriza nti baki eyo kolo y'abawalimu alfasaka abayononeka era bakitambuza ebbanga lwaki bamanya nti akida bwena atereera bantu tetujja kubafuga aga nti fayastasigh ashirkiyat walbidaiyat walkhurafat mu ngeri eyo bamanya nti bajja kusobola okusaasaanya shirkiyat mukkuba buduni ng'abantu bakiyita kunoonya nasibahu minadduniya ng'abakazi okuyita obwerere ng'abo bakirabanga takhalufa era byateekululwa aswala jamil hatha hijabu takhalufa jihadi mazala alulama yunakishuha bamanyi bakyakyogerako balabo beetuuse eyo tegeera kigendererwa kyabawalimu waliwo abakiri luddawa emabega kyobola bona abagambye ndife tuli bakhawariji yengeri enyangu eyammwe okwesamba byetubagamba babi nnyo okusinga abakatuliki babi nnyo okusinga ababi b'ennyimbe giziita khaira mazinga bw'obanga byoyogedde bituufu innama oba byoyogera bulimba khasarta wa kafarta ate nga gwe ng'amazinga gw'osinga okukimanya ku bano b'oleekaanira nti by'oliko bujwanga agamba betwali nabo wano mu irshadi betwali ku peji njagala mumbikulireko ku peji eriko ekigambo ekigamba nti ekigendererwa kya aqida si jasiti kwogera bwogezi nti la ilaha nyasajukira statement eyo weyali laisa bimujaradi nutqi ekigendererwa kya bwe bagamba nti obusiraamu buzimba ku bintu bimeka ne bagamba nti shahadatu an la ilaha illa llah wa anna muhammadan baba tebategeeza nti kyogere buki apaana aa laisa mujaradi nutqi lkalima si kwatula bwatuzi kiki kigambo agamba wano fauzani penye yabiri masatu aga nti ilamu ayuha lmuslim musiraamu kwemanya wafakanillah alla nyweze nawe akunyweze anna usulu laqida lislam aqidata lislam nti emisinji egizimbirwako enzikiriza yobuki allati hiya aqidatu lfirqatu najiya nga yenzikiriza yakabinja akokuwona ahlu sunna waljamaa nga nabaali ku nkola ne qurani gyebekwatako hiya limanu billah mulimu okukkirizaani wa malaikatihi ne bamalayika be wa kutubihi n'ebitabo be wa rusulihi n'ababaka be wal yawmi l akhir nolunaku lweki wal imanu bil qadar n'okukkiriza mu kugera kwani wa hathihi l usul gino emisingi dallat alaiha nususu kathira min alkitabi wassunna obujulizi kujjo mu quran ne sunna buki bungi wajtamat alaiha l umma n'abamanyi begatta baga nti mituufu biki bituufu abaffe ojatula bwatuzi noba nga oli musiraamu ojatula bwatuzi noba nga oli musiraamu akulu la ŋamba nedda kaŋambe ngaomuganda eyali epakistaani bwe yayogera oluwalabu olunyi ne lumusukkako naga ndi itha saltahum yakulu ye temwamuwulirako oyo temwamuwulira yagani yakulu ye manyi bo bwabaganda tebwebulizayo nani yakulu ye agan al aqida al imanu billahi azza wa jalla huwa asasu al aqida okukkiriza allah gwe musingi gweki gwenzikiriza enamu wa asluha era kyekikolo kwebweyimirira wahiya wahuwa yani al itiqadu l jazim eba nzikiriza ye ejjudde bi anna allaha rabbu kulla shaiin okugamba nti allah ye mulezi wa buli kiki n'otakomaawo wa malikihi awo mazinga walwanyisa
era ya ino kubifuga ye mufuzo mutufu semu 7 bwana ul khaliq wahada ye mutonzi yeka echo mazinga na yachi manyi al mudabbir era agirano okuchosa chosembera lil qawni kulli wa annahu huwa alladhi yastahiqqu al ibada allah yeka ya gwani dokweto wazibwa yeka semu 7 semu talimu wahdahu la sharika la wa anna kulla ma'budin siwa fahuwa batil wa ibadatahu batila bulicho nechi gondero chitali Allah chifu no kuchigondera chikolwa chifu agan fa amma tawhid chibaito kwa ulani arububiyya kwa butonde fa innahu iqraru bi annahu wahdahu al-khaliq lil alam muntu baganti allah yimutunza bakiriza bakiriza ndiye yatonde nsi ne bijiri mudabbiru ya tusembera ya wobula mera yakola chi yatta fadha abalina nawaqid al-islam abalina usul thalatha la yaj'alu al-insanu muslima qaida soke gamadine bali nabibe yalwanyi sa alladhina qatalahum rasulullah qanu yuqirruna bi anna allah wal khaliq bali bakiriza ndi allah yabatonda ya tonye senkuba ya wobula mera yatta neti babata ha kadi mazinga byababuza mu banna Uganda tebakiriza mu mulaira ibaji kiriza bakiriza bukiriza dalla yabatonda awe bakoma wa ikraru bi hadha an-naw marquzun fil fitra umuro kiriza dalla yabatonda ejo chabu tonde marquzun fil fitra chabu chi chabu tonde la yakadu yunazi'u fihi ahad ejo tewali bakubaganako yadda bakawukanako fil umami kama qala ta'ala wala in sa'altahum man khalaqahum bonaba buza ani yabatonda ani yakolati baje kudda munti ani echo ne musabeni chalina wa hadha fil qur'an kathir ibe bila ganti bakiriza ngalla yabatonda mu qur'an biji yadhkur allah ani al mushrikeena annahum ya'tarifun lillah allah la ganti abashirik nabo annahum ya'tarifuna lillahi bir rububiyyah بكر زند الله يمتونز والانفراد بالخلق اريكا والرزق يا غبا يا غبي لا والاحياء يا وبلم والاماته اريت ولم ينكر توحيد الربوبيه ويجحده رب الا شواذ من المجموعه البشريه ايو متيمو طوالا مبوجي وسلا مزينغا لمكو باليمبا Mumaga ambambu la ilaha illa Allah. Na Abdullah ibn Ubay ibn Salul yali yachogera. Kichogera sisira mulo muntu. Bino mbiuli nisenyo. Ibn al-Qayyim yagamba utariki al-hijrataini. Yagamba nti wajima'u al-amr. Fi dhalika innama huwa takmiru al-ubudiyya lillah. Fi dhahir wal-batin. Ejisira mulo muntu. Kuwa kujuza kusinzani konanga kuseriani fal ibada fihi al khushu ma ibada mlimo kweto waza fihi as sala mlimo kusala fihi az zaka mlimo kolaji waz zaka wal hajj wa sawm wa kadhalika al jihad ono mazinga chimukubaganya matama kati bavuka bonnakugula ntegera ya jihad ye problem nene je batunudde ko kati kana kabija butakalwa nyisiza okati walwe bigendo okudda bibiri bya jihad bya da bya batulekera wan ulize nye bigambo bi iso bisibwa naam emaka tubagenda naam obwe busilamu ee kali muwabanga abasilamu bono ne funyo babinyo tewali wadde omye kabwa ate byo nabikola nga ina tawhidi la ilaha illa allah muhammad توحيد سي لا اله الا الله لا اله الا الله كلمه التوحيد انت تجامع جاكوا ولاني من نطقها اموت وكجاتلا ولم يتعامل بها فليس بمسلم اذا ما عندهم الدليل بابريت بلغا بين بجلس تبو يتلا لا اله الا الله يتكيم لو كبر مسلم بكريت رمضان واجسيبا ngane makagenda tadiyo yugana yatu waliyo msilamu yukabwati akole echo
hadithi yokubiri Allah ya Musa emekka agenda asiba Allah ya Musa basaba nabagati aja'altu musiqayat sikayat alhajj wa imarat almasjid alharam kaman amana billah umuroza nokola yije ne umura mboro mufuse bakiriza wajahadan fi sabilillah nentaloze dini ro muzimaze la yastawun hadithi yokubiri musajja jabadaleta yagamba alayhi salatu wassalam muhadithi ya jibrilu emmanyifu ya umar ibn al-khattab ngeli sahih muslim jibrilu alayhi salam abuza nabi sallallahu alayhi wasallam hadithi yenelege bitu bina bisatu eraga islam ne iman ne ihsan tulikucha abusilam yugali mwa abusilam obusilam bwebuliwa jibrilu alayhi salam abuza nabi sallallahu alayhi wasallam amugamati ya muhammad wangu muhammad akhbirni anil islam mbulira ku busilam Nabina mugamati al-islam Udiwa ya tadika al-islam Ukuna ganti Chino kati alimu kunyo nyo la definition Ya kibaito obu silam Una ganti waliba silam Udiwa kibaito obu silam Al-islam kibaito obu silam Anta shahada an la ilaha illallah Wa anna Muhammad Rasulullah Watutima sala Fetuabu uzanti wali obu silam Tetumu uzangako Bwabanga yanukula chigamu Titeriba silam Theni chino chanyo nyora atebu silamu. Tuagala ya nukulechi gamu. Basilamu. Chino chanyo nyora nabia gandhi al-islamu. Obu silamu biebi no. Tuagala watu gambe. Nti abasilamu beba no. Kulezo na za definition ijeziri. Mokorani de sunna. Haka bino nabibo ya biogara. Basu abatebe timba biyetimbe ni mabide kawo. Tugele mbasu. Muhammad Rasulullah. Watutima sala. وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت من استطاع إليه سبيلا ناكم يوم بجزي زمو تان تان إزي بجي تان إن يكوزو زكو لكمالو إن بجي تان إن بجي زي سبلوكو بيهو إن يومي سيغالا جانغالا أستمو بانغا تمولي بسينغي Nabi yamenye mpaji tano ezo busilamu njagala batulage busilamu bwe Uganda si mpaji za busilamu bwe busilamu jebuli baba kukunyonyola mpaji fere tubuzanga ku mpaji mpaji na fere tuzira bajeziri ubuchamu basala tubalaba bakola ijja tulaba zakaba juwade na Museveni abayambieko afuse na mili daula lwa kusasula zaka kullu dhalik kulluna ya'lamu annahum ibabikola twagala batulage busilamu si mpaji za busilamu na kutulaga bizimbirwa ko busilamu twagala busilamu na obadala babikola basilamu al wajib mpaji etulake mpaji ezo na tauhid shahada qawla allah subhanahu wa ta'ala man wahada allah aba yauda allah subhanahu wa ta'ala bwakole minimeje ejisigadde abajuzza empaji ez'obusiraamu omulenzi alimba bwakola emirimu egyo egisigadde abajuzza empaji z'obusiraamu eyo statement nfu teriyo lwaki Allah yagandi laisa albirr an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib walakin albirr man amana billahi walyawmil akhir aya paka jekola ki jeraga usilamu abulimo ikhtiyariya dalawa bujude e Uganda Qur'ani yesalira wabantu babe bagisalira hada kufrun bawa wa shirkun sharra abalimba jevola basobola kubisa mu malobozi tasobola kwenganga bantu e mpaje zo busilamu abajuzza Empaji ezobu silamu Assalamu Gazak Agambi Abajuza Empaji ezobu chi Na ya abatajuza buji Awe ntege rando ye katia uye vuruga Adia waluwa ye buzati katia tempaji wazima no kujula Katia tempo silamu wabu sigatewa
Bwabisika debo li ingiza wichi. Ngambule mesezo kuja. Atukene mmasu. Hadithi yoko bidi. Na iye mko hadithi salatana. Na sari salan nabiji ya leta. E salaj nabiji ya leta. El nebil waji. Bisatu. E laka islam ne iman ne ihsan. Tuliku chabu silam. Yugari mwabu silam. Wabu silam buyibuliwa. Hiru alayhi salam wabu za nabi sallama. Empaje tulake empaje zunai tawhidi shahada. Kwaula Allah subhanahu wa ta'ala. Man wahada Allah. Abaya udda Allah subhanahu wa ta'ala. Mwakole mini meji yejisigande. Awajjuzza. Empaje zobu silam. Awajjuzza. Empaji ezobu silam. Tasabira nga ajikoze. Wa illa. Kasomu kwa yawla Allah subhanu butufu wa kumawura. Mumpaji ezo. Empaji. Jareka. Nemufurunya mbu silamu. Nga chichigambe chitufu mbigawi ya baulama. Kwe kuleke la dare swala completely na ajisenguka. Nga aje completely na ajifira, na ajifira kwa dara. Ama ajisa. Na vila dala kusala completely. Aga naga saladi. Alimu kuminitano. Meyo ni mazinga ziyabazi. Sibaguli. So vila nantongo. Ehe manama kula. Edi Kenzo. Eh. Big Nosey. Kitoke. Walone mina Iza. Basara D najivira kodala completely ejinaweza mazinga kiriza ndio mtu hata sala farai na jamba mujuma aba muslim au mutamifu aba walimu empaje tura ke empaje hizo na tauhid shahada qaul Allah subhanahu wa ta'ala man wahada Allah aba ya udda Allah subhanahu wa ta'ala mwakole minimeje jisigande awajjuzza empaji ezobu silamu awajjuzza empaji ezobu silamu kasabira nga ajikoze wa illa kasomu kwa yawla Allah subhanu butufu wa kumawura mumpaji ezo empaji jareka nemufurunya mbu silamu nga chichigambe chitufu mbigawi ya baulama kwe kuleke la dare swala completely na jisenguka ngaji completely najifira kwa dara ama jisala matobo tobo fahuwa ala sahihi muslim abina muslim abaya ukanye kwa ayiri gamba ati hafidhu ala salawati wa salatu usta agina kune zibulu kwa ukana kwa ayiri ajina jichi gambo cha mazinga ajisala matobo tobo ya abina muslim neda nechi gambo jeti ajifira kwa dara completely ya abu mukafiri uyu neda ichunachari imba Luaji Mumpaji zon nalonzemu Swalaka tukenine chalonzemu Nabi ya gamba Alparu kubainana Wabaina humu swala Te ya gamba konti mantaraka daima au abada Abana Ya nabi ya gandi mantaraka ha Fakati kafaru Ajireka ba kafuat Alesemu biri tano zona Fawa kafir Chinechoka mambu haina kumala kujire kera dala na ajifirako dala echutichiyo. Techina ujulisi. Echina ujulisi na biyagamba kujireka. Tahamida. Ngojire so generate. Obole semu kaferta. Na yabia tembiso melaba na Uganda. Le yajibu alayhi musala. Salate baka katakuma nubacha alibashiri. Humtahta. Zahrana il kafara Pacha aliwansi wambule razabu kafiri zezi balamula Ibyo sibi abwe Ibyo vya muslimona Fi adwa lil islam Ngabali mbifo vya abuchi Vya muslim Gere mbasu tumulizi Uweli anzo tukasa Talimu abuze kuteko Neku ataku Kwa mwala kubuchafu kubira mwubu yo karunji Achete mchera vila Mwivuli nizabijia kungero bukubayamba Mugasibuwa kutegira nitabanga kumusida Asala matobo tobo Ayawu kanyi Kuaye gamba Alladhina huma ansolatihim sahun Habu fawailu lilmusallin Alladhina huma ansolatihim sahun
alimu abo abagenda okunezebwa olukuzanyira musala muslim naam eri qawla sheikhul islam ibn taymiyyah rahimahullah tabaarak wa ta'ala nabwechyo barakallahu feekum hadithe eno ebigawo byenali byogeddeko byebigawo byennyini byejogedde ku hadithe ebyesoose nabbi sa sallama atulaza obusiraamu wallahi singa tewali hadithi endala yonna okujjako ezo bbiri zaali badde zizumalira abasiraamu bonna okubeera nga abalina ebintu ebyo okubeera nga basiraamu okujjako aleeta naqid n'abimenyawo n'abitta oyo akafuwala lwakubitta oyo akafuwala olwokubitta kakati wulya nabbi sa sallama حديث عن انس بن مالك كريم البخاري نبي قال بقات يقال من شهد ان لا اله الا الله وهي النار الشهاده ناغما توليش زوبو توفا كوجا الله سبحانه وتعالى وليزو لوجا باياي نبي اغامنت اوكوجاكو اريتنا قد من نواقض الاسلام اما كلوا اكله كيمو كبيتو بوجي ويو يابا كوزيجي ابا كافوات لو kugwa mubine bikolaji pero tugamba ngoti bana Uganda bazali bo bakafiri naye tugamba ndisima silamu al'an kama makano bil amsi ngaba bataba degulo Allah ya manyi kije kinaba berakadi encha nero ero wetoke ya sima silamu lwaki ertaqabu naqidha min nawaqid al islam bagwa mu byonono buji ne babuvamu bato kwabwe bagwayo bale mena ne bobalabula no basikeyo tibavayo nga mazinga bwali mukukolo lwalero ali mukukaenda bukafiri bwe sirabu tuva kujja Allah subhanahu wa ta'ala wastaqbala qiblatana na beranga bwaba sala atumula makka wa salla salatana na sali sala yafe amakuli sala ya nabi sallallahu alaihi wasallama kijaregeza nabi sallallahu alaihi wasallama na biranga asala iswala nabi sallallahu alaihi wasallam jiyaleta gazak man shahida bi alla ilaha illa allah ona gami bo muntu ayatula shahada chechecho omuntu akakasa nti tari kisinzi wo kujakali allah so sikuchogera na ruchi wabula kuchika gasana chi na moyo ko naloko yatuzana limi ngo moyo ko bazokola chi واستقبل قبلة الرسول ناتنا النبي يقولك وصلى صلاتنا ناصار الصلاة نبي يقولك مزينغا غانتي نبي ياليتا مولينداكو نينو انجاغالا كروروانو مو يوغاندا صار ان النبي وروانا صار ان النبي ند النبي سياتيغيزا وانا وصلى صلاتنا Tetuba gamba nga konti mu Uganda waluwa sala nga nabbi echalimba. Twaba buza ndi swala je musala mujija ku nabbi bwatu bwe yajisomesa. Chau kana ne waliwa sala nga nabbi wabula mazinga bwaba yagala okumanya nti nabbi yali ategeza kusala nga bwe yasala. Waluwa hadithi sallu kama ra'aitumuni usalli. Muleka kutugamba mtu sala sala nga nabbi bwe yajireta. Pero tumanyi bwe yajireta yeye yajja n'atunyonnyola gye yabiyisa ne bye yayitamu eri tetusobola kusaala byonna bye yayitamu tusaala swala gye yakola ki eswala gye yasaala okugisaala okusaalanga ye kiragiro swallo kama kama ra'aitumuni usalli nga bwe mundabye usalli nga nsaala so singa swallo kama alimtumo temusala nabina tukama ngoni musalenga kama alamani ngabe nasome sema abanga kama amarani allah sala kala yatamba kusala kama sala ngabe yakola ki ngabe ya sala kidoleza yelzamu kullu muslim kidoleza kullu muslim ukubandi sala ja sala jikoppa kunabi sosi mwa sala nabi bi yakana wabimanyirawo tabakubaye eta isala nabbi yaleta elne bil wajibu kuyo elne empaji kuyo elne bigun elne madha ebiri mustahabu kuyo alafa nda sala nabbi yasale yaukanira wanji yaleta
nenda la bataso bukafiri butandiko kuvevenza ngateto ulira ntio veve ono yali awulira chanyonyola era muulira munywevu ngabo yagambye muganda wafe munywevu kubigambo kali naye bambi munywevu ala kufurihi oli naye adde munywevu kubigambo kuzikiriza naye atono ye munywevu kubono nefugwe oyawulo otye swala nabbi ya sara ne swala nabbi ya leta awo kanze ke muka kigagga abamani okolite oyawulo otye swala nabbi ya leta ku swala ji ya sara byawukanira wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bolete ebiri wajibu kuyo ne pajizayo sala mazo kutuka songo bwaso kubira nga mukendevu mubiyebi ebiri sunna byo ba mukendevu mwebe biri sunna byo ne sala ba ajisande naam etuse naam etuse ebaja zilese ne biri waje ebiri sunna tabirese na be ebiri sunna tabisali dango ebisali dangako ne sala ja sadde tuf naam sala tuf wa salla salatana na salis sala ya fi amakuru na bera minal muslimina alladhina yuqimuna as-salata nabira muaba bayimiriza wa salam basilamu ndabisasa jategeza wano wasakbal qiblatana nabira nga baba sala kuna makka na sali sala echo kuna nagatu wa akala dhabihatana nali abiyetusaze nali abiyetusaze wano nabbi sallallahu alayhi wa sallama alimu kukafu wa zaba yahudi mwana watu chanaku ntibanna febano bagwa muwecho kweza kuita khawari jimuno kujango ligechi chamo kumutwe ejo na chomo chigende ya kubabubu kabano bada niso kusiri wala katiyo waman nuamiru nunakisu fil khalq kweza kukanti adharu nas minal bakatulichi babi nyo basi ngane kubakatulichi ayo nungano gandibanna febano kujango amagezi goyi namachi amatuno kitulire kya baddayo gera kubannaba naye fereduli bannamwe fereduli bannamwe ejo mukije mu nnimi zammwe kubamwe muli bakafiri fetuli basilamu tebali abisaliddwa basilamu tebali abisaliddwa basilamu abayahudi kati nabi sallallahu alaihi wasallam yagala kulaga abasilamu nga abawula ku bayahudi wa akala dhabihatana mwana watu bannaffe bano hadahumullah Allah barungamye obasingana ba masakin tebalya bintu bisaliddwa basilamu baba ne bubucha bwawe era avuga nabe wandegeya nagende ye bwayise bwaki yewali kabucha kamunne baba kafwa za basilamu baba tatolya basilamu salamu baba tasala idi na basilamu baba tasala twalu baba tasala batya baba tasala idi na basilamu bali ku madhhabu amabi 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 agaba wangaza ne baganda bawe nga balabanga ensolo agaba wangaza na abasilamu nga balabanga abakafiri wala iyadhu billah kabija kanu ebira yako tekale bisali do basilamu enako eruma mazinga tetulya bisali do basilamu ndo za mahadi mukafiri asala wano obana lyo tekali abusilamu ndina gena mulufula za chikafiri zinize Uganda Temuga amaje tuli wana ni abajisaze. Baliwa anyonyolo busitana nyonyola ko kumusilam. Obadde byali mukunyonyola busilam. Ejo nafe je tuli mukole kampale myaka musambu munane mabe. Tunyonyola buchi. Wabula tugama ndi ataba antu abali ya Uganda bibali ko sibuchi. Baleka kutunyonyola busilam obo tubumanyi batulaga abasilam. Mubyasome te muri mu hadise fundi kiranga kandi manfa'ala dhalika fa huwa muslim. Terim. Terim. Kala nabi agannebalya dhabihatana amazo kutuka amantasobola musilamu banabi baba wangalirako kati dhabihata zaba nabi tunazijawa katusaliza andi bili byako mawabwe ebya babisobolanga bo nabi yagamu sallallahu alaihi wasallam liman kana ala mithri ma ana alaihi liyawm ashab abana akolo musilamu ngabwe mbukolo lwale ndabasababa nachibuzo mu jamaiya Nemugandi muzeyi usilamu bukoleba mu jamaiya nabiyo yabukola gwe mugezako kopa
nangandi wallahi nedda namugandi genda nangandi tolera ku salamu nga sobola muulizo mu jamuiya ikale bisali ndo basilamu ah abatuna bakafi ezo nezibira nkafu nkafu tagenda kumulibuja nagulawo ya ezo nankafu munnange basilamu nedda nkafu aina kuba ba mubo asaze aina kuba wa mubo asaze nabara bakee barara ngabaina kabucha kae baberawo ekaunga zibasingana baliyo basatu batano baliyawo bala baba twabaitawe tegero lyo mukafiri tegero mukafiri ayuyo omukafiri mulaliwa tegere kafiri lili baberawo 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 bagendo kuvonga no binyiri bikafuziza nena ule bikuli mukafiri nena ule bikuli mukafiri nena wero mukali mukafiri wahakadha wal iyadu billah kakati hadithino nabi sallallahu alaihi wasallama ayogedde ku bayahudi nagatu wa akala dhabihatana alago omusilamu nti alye ebisaliddwa abasilamu yagandi fahuwa almuslim oyo ye musilamu uli obuluyi hadithino njikudiramu andi fetugamba ndi abasala uganda si basilamu aye nabi yalagira musilamu kulya bisaliddwa baki ekirago omusilamu kulya ngabasaze baki fetuga ndi abasala mulufula si basilamu bakafiri obujulizi twabuleta lwaki bino mazinga yali Kampala nga twanukula kunya lwaki tiyajja yali mu Kampala nga mwazungira nakati mukisa mwali bino tubyanukula mwali olunafulumamu nga atandika okwekalakasa si busiramu si busiramu bitugambe ayewuliramu emba nga dawuli akyaliko busiramu situkwagala kunsafyo ojja kutya nti bajja kukutema nabapangisiza nakivuba eri awo bananyiniyo baagala sente wiiki namba ku payment ku biru yange mulye munywe musome mazinga ajja kukkirizibwa okusomesa obusiraamu bwayogera nti bwe butuufu ng'abujja mu bujulizi ne tumuwa obwaffe n'abujjisawo obujulizi naye kuno okujagala simanyi Sheikh Tamiya yagamba tolina kitabo mujja Sheikh Bimbazi yagamba tolina kitabo mujja kayogerera amanyiyo ekitabo kimu eri mu Sahih Bukhari ebira byonna bwedda byayogera bivaawo ngenda kubasaba kataa hadhi sauti utemeteme ddoboozi lino bukiribu muliteeke ku intaneti muliteeke ku whatsapp n'ezo gurupu mazinga kwakola ki njagala ridda njagala ayanukule naye musaba mumuŋŋambire ayanukuze bujulisi kama aqulu bidalil nga bwenjo andage nti obujulizi mbukozeseza mubukyamu nga ndaga n'ekitabo mwajja n'ekiranyi n'ekibuuzo mu bigambo by'amazinga engeri gye kiri talina bitabo byasoma wabula amanyi ate baseeka gye baayogerera ndowooza mu maloboozi taime yarikodinga eddoboozi mazinga lyalina abalala batalina taime yabayita bakafiri mu kitabo ki era yabanyonnyolako ki beyayita abakafiri beyayogera ku bo biri kuva ebiri ku mazinga bw'amaliriza nga amaze okutulagirira ebitabo bambi omuvubuka mwajja obujulizi atuyambe atuwe obujulizi abamanyi bwe beeyambisa okugamba nti okuyimirizaawo ennamula yonna olina kuba ng'oli musiraamu omukulembeze maaka sulta ng'olina n'amaanyi atuleetera obujulizi nga bwa Qur'ani oba sunna lwaki tuli mu zamani nizaa tuli mu mulembe ng'enjawukana z'abamanyi nki nyinki allah yatulagira nti omulembe ogwo bwe gutuukanga naruddu ila alkitaabi wassunna tudde eri Qur'ani na sunna oba si ekyo uli lamuri abakulembeze bali abanene amutulage uganda ffe gwe tuddako ajja kwesanga tumaze okumwegattako kuba uganda tetumulina tebaagala na babaya babaga abali mu dawula tulukufulu bwe mwagala okuyimirizaawo ennamula nti mulinde mumaleko na poliisi ekyo njagala mazinga akiteekeko obujulizi taagala avevenge mbw'ate abamanyi baagamba njagala ŋŋambe ndi nabbi yeyagamba
sallallahu alayhi wa sallam awo njo kusinzira nino kule ku bigambo tulize bigambo bibisembayo naam man shahida an la ilaha illa Allah wa istaqbala qiblatana wa salla salatana wa akala dhabihatana fa huwa al muslim oyakolebyo nabisakati oyo ye muslimu aleta shahada atunule makka ayimirizawo swala aliye bisaliddwa abasilamu nabiyagan fa huwa al muslim oye muslimu lahu mali al muslim aline bibunano ange bibunano kwa basilamu abalala wa alayhi ma ala al muslim era naye akakatibu wako ebibikakata kwa basilamu aina rights ngeza abasilamu atera abasilamu bamwina ko rights yengaye حديث مناجر البخاري صحيح البخاري اشتبه جدا احاديث ينطوفوا استدي كوم باوا صحيح البخاري يبقى انس بن مالك رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم نجم حديث يدرا يا ابن عمر يا جماعة امرت الله ياندغيرا ان اقاتل الناس الله ياندغيرا قران يسابان حتى يشهدوا ان لا اله الا الله وكتوسا غبرانغي دتوالسن متوفو كجك الله سبحانه وتعالى حتى يشهد لا اله الا الله وان محمد رسول الله اذا بك سيدنا محمد بك هو الله ارسل ما يغار باتشكورا نعم بقى من لا اله اجرام بيوغاندا باتشوغيرا بوغيزي تي باتشكورا اجرنزي تشيفجيرين جاغان دبوتو عليك تي بانا اوليرا كنو باغي ناكونيي غاني مالوجا غاني كاوليرا مساكان باغي نوكونيي اوليدا تشيرو Mwazia mbe Uganda bachikola? Naam! Batu gamba tetubela mula kumitima. Baba la wadi. Mazinga ya kala wazia mbe Uganda wameka baga mati la ilaha ilala. Bameka. Ngabala wa gamba dala. Ya kumbi mali isalahu bihi ya ilmu. Obu ya yuhuli mbano. Allahu akbar walilahi ilhamu. Baga mali la ilaha ilala. Muhammad Rasulullah. ويقيم الصلاه ويمن زوج الصلاه نبي صلى الله عليه وسلم توصل صلاه ولم حديثه ويؤتي الزكاه وين الزكاه فاذا فعلوا ذلك جواب لما تشكوزه عصموا مني دماءهم ومسايبوا يمكومي واموالهم ماليا ويمكومي الا بحق الاسلام وكجكم بكوزي بفرميا بالسلام كذاك انما لود بيري بيري وباكوليه بيو aswamu minni dima'uhu kasabaka kasani Allah liyati ne Muhammad mbakawe etukizi wakuda mubalu wanyisa bata neseneza wezibazi kumibwa ne misaija weneji kumibwa okujako nga wako zeviva jamu buchi banda Uganda baku wakaruru ati biva jambu sila alai mazinga Hadisi ya nigiraga anti umirto an ukatila nasa. Mazinga ya kalwanyi salameka. Obache agamba ngojeke kuminita na basike nabu nabu sidamu. Chivala hita inakuwa kalwanyi sa. Tuwakala mazinga mpalo mfuna nisibabu no. Atu nyonyole ni hadisi zino nabia zogerida wa Maka Madina. Njakumwe gairi lalila. Takulechobu mbu ye gechilala. Nafunule niya yechivu zonga tanachanu kula. أسوكات وانوكولي حديث النبي يزوغر لهم الدولة الإسلام ومدولة الكفر بغادي تجاكو غير نانا تمانوكولا مبولا غير نبوا يا نوكولا يمبو سلام ونوالوكو point يقولي تجينا جيجي داكو إيات السيدي لالي يابا مميع بلي عمالي كونتك ياتي يابا مرجئ يقاما تيومنتك الساقام لا إلا إلا تيوهد نباتوكا نقواتك الزنادقة nibakwata ba mushirikuna nibakwata ba munafiquna nibakwata ba tuluku bukafiri obuli kiriya nibarwani la wal iyad billah abo nabo bali kubuze ngana bano bali kubuze bali ku ex kino cha kola wano musoga mureke kubandeka moyo anonya ngeri je mugenda kulemererwa kwanu kula bigambo bi mureke kumulowoleza ndi agamba nti abaga manti la ilaha illallah nebonona basilamu kicho chagezako kulwanyisa era kachagezako kuzibikira kati
wabula ate mu byo mwennyini mwagwa. Kati kino kyatandise ono bakuyita kubuzaabuza, kuba badde abalaga nti bw'okyogera oba muki. Kati ate atandise mbu ate bamubutaja ati kibai bamurya bamurya tebasaala tebawa zaka, obadde atugamba abasiraamu hijja ze batakola. Kati ate buno ali mu bago bayo extreme end kusaidi endala bonna bali kubuze obulunga mbuli wakati waabwe, obulunga mbuli kuwakati waabwe. Nabi sallallahu alayhi wa sallam illa bihaqqi al-islam, okujjako hukuku z'obusiraamu. Nabi kyategeeza kino ki, kyokujjako olw'amateeka agali mu busiraamu, ng'omuntu asobola okuba ng'akola ebintu bino ate mwana wattu omusaayi gwe nekukwatibwako nemmali nekukwatibwako, kibeerawo ddi? وحسابهم على الله. كان سكيمري حديث يكينين كتشينو وحسابهم على الله بابين انجي بيو بيكوز بسلام ايبيري متبا جاوي بيو الله يا بمن ولي وانو حديث اللي كنت لقانو كسب صالة الصلاة كسب يمين كسب قام لا إله إلا الله نبقان محمد رسول الله نسوان باجي صالة نزاقان بموا نبيا قينت ياو بسلام كاكتي وصولوك بيو من نانفوسي بيو بيكولا نعم وسبوا ومشي لكم غير يابي كولا نعم كتكابة دقل وحسابهم على الله بيو يبقويك يبطول سزا يبدل الله سبحانه وتعالى ايبيو الله يابي من اما قولوا ايري الله بوغانقو لنو ابن نانفوس ابن نانفوس وإتقاد وبوكوين ومكافيني مدى كونغرون قولي مسلام ايري الله تولي مسلام فكونغرو ندولا ببن نانفوس ندولا ببن نانفوس tuina kuita musilamu. Ndagiru chate geza ntifika hukumwe yafe akole tuina mwiti kunguru ngatikulabia muna mfusi wafe tuina kuita mwiti atebe tukulaba kazakum Allah Muhammad Rasulullah aimiza wissala awazaka tewali chayo leseza chabu kafiri kilikiria hisabu huma ala Allah Uganda talibu kafiri bulikiria tebuliyo. Iwe natuja kumusabajira abya nukula esa techine chitundu nabisa kata illa bihaqqi l-islami okujja konga ajina chaguddemu mwebyo ebyalunga mizibu obusilamu bebirwa teka bulungi ebirowoozo wano tugenda ku side eri endala obatusoke tubamirizeko wano bannaffe bano abaga nti abasilamu Uganda eri mubasilamu babeera nga balimu akalungi mu mitima guno obujulizi bumala okubeera nga bamanya nti Uganda ekubyeko abasiraamu, Uganda ekubyeko abasiraamu, walillahi alhamdu walminna. Nsaba Allah mbeere omukubo, nsaba Allah mubeere mwenna nga muli ekyo nabbi sa sallama kyatugambye okubeera nga tukirina tuyina shahada okyokubiri nga tuyimirizawo essala n'ebyo byonna nabbi sa sallama byayogedde ebitufuula abasiraamu. Abalungi abakkiriza agambye illa bihaqqi lislam kitegeeza kino bawula bagamba ti ai nabi kyategeeza idha faalu ma yastawjibu uquba maliya au badaniya fi lislami fa innahu yuakhadhuna bidhalika qisasan. Agamba nti okujjako babeera bakoze ebikolwa ate nga waliwo amateeka g'obusiraamu nga gabiramulako nti emaali yoyo akoze ekyo erina okutwalibwa, emaali etwalibwe oba omubiri gwe gujjibwewo oba gukwatibweko, awo ekikolo kiri kiba abakifulumyeko nga ki? Nabi saa sallama yagamba ti man baddala diinahu faktuluhu, akyusa eddiini mumutte. Omuntu asobola okukyusa mu butongole yagamba nti nze sikyali musiraamu, ndi murokole, ndi mukatuliki, ndi musamize, sikyali musiraamu. Oyo ennamula eri etya? Hadith ibn Abbas mu Bukhari, man baddala diinahu faktuluhu, akyusa eddiini ye mumutte. Rawahu al-Bukhari an ibn Abbas. Tawira bino navudde nti bino byonna ebyokutta ebyaki ebyaki biriku sultan mukulembeza obusiraamu ayina tasaluti yaye abikola, so si musiraamu wa bulijjo buli omu akole mugamba abatte kyagezaako bajjukiza tawirabiza gye yavudde bino byonna bikolebwa ayina poliisi naye tebiina kitabo mwe biva tasaluti yaye abikola, so si musiraamu wa bulijjo buli omu akole fova akole kyayagadde si katogo nedda mukulembeza bina kwane oda mukulembeze obusiraamu nga bwe nabyogedde mu ntandikwa naye ennamulo yoojuulidde
akyusa obusiraamu yattibwa asobola okukyusa n'asigala ngagamba la ilaha illallah naam nga ki ng'omuntu azimba essabo n'aliteeka wali n'asinzira allahu subhanahu wa taala bwe tuba ne sultaani omukulembeze w'omusiraamu ali ku busiraamu amutegeera oyo amutemako omutwe oyo amutemako omutwaki fakad baddala diinahu akyusiza eddiini azze mu ddiini ki azze mu ddiini yabannabi amisambwa obusiraamu gye bwasiŋŋanawo ng'obusiraamu bwakulagira kujabulira tubeere basiraamu ekyokubiri omubiri gwe gusobola okukwatibwako naam ng'ebya byogera naam waaki ati allah yagamba nti kutiba alaikum alkisasu fi lkatila mwalaalikibwako kisasu okuwolera fi lkatila mukutta n'atuuka n'okugamba ayina ti waljuruha kisasu n'ebisago biwolerwa nti wakwata omunamukuulamu erinnyo n'alisuula wali munnamula obusiraamu akwatibwa nakulibwamu erinnyo nebiteekebwa wali mukulembeza mukuulamu erinnyo abatasendamu babalinzakyo eziwanga zino aya bazimanyi naye bano baseeka mazzi nabo batutabudde makulu g'ekintu kino kakati abalungi abakkiriza twizeewa nekisookera ddala twizeewo wano ekisookera ddala nti nno uganda erimu abasiraamu buno obuze obwolulango buli ku bakulu bano abagamba nti uganda erimu basiraamu abagamba nti ensi terimu basiraamu bubuze obwolulango ntegeera mbi manhaji nfu bajeewale basobole okutuuka mu maaso ga allahu subhanahu wa taala nga bali bulungi bwe batakikole bagenda okutuuka mu maaso ga allahu subhanahu wa taala nga bazikirira wallahi nga bazikirira olw'ensonga zibatwalanga entono olw'ensonga sheitaani zebawundira nebalowooza nti imaani kumbe nga bali kufiita ziyini sheitaani sheitaani nga yabawundira obuze nebalowooza nti buluŋŋamu nebalowooza nti ebibakole basebezera allahu subhanahu wa taala nebalowooza nti bagenda kugamba allah nti bino baabikolanga lwakwagala nnyo obusiraamu nakwagala nabujja kyanti abantu kati baabo nebanywa sigala abo bakafiiri baabo banywa enjaga abo bakafiiri kalengere bali benda abo bakafiiri bali bagerebe bati abo bakafiiri uganda teri musiraamu kubanga abantu bonna balina amazambi emmondo ali kunywa sigala oba oli ali mukwenda oba oli ali mukubba oba oli ali mukulimba oba oli ali muriba oba lerere nobasigala madhahabu gaabwe nga tegaliimu musiraamu mwononefu bo tebamanyi nti waliyo musiraamu mwononefu abasiraamu ima musiraamu saafi oba kafiri ayina kuba nga alinga nga abubakari siddiq oba nga mukafiri waliyaadhu billah so nga bakubaho ku mulembe gwa abubakari siddiq baali mukafuziza waliyaadhu billah baali mukafuzi nga bali kuntegerefaanako bwekyo gwate abubakari siddiq yali masumi alkhata yaltezeka mu nsobi yonna naye bubuze bwalulango obuli kabinja akafaanaganako bwekati kati mukimanye era mungeri endala nti nno omusiraamu asobola okubanga bino abikola shahada nga agireeta kubanga lwata abeyambisa hadithi zino zenyini nyini ate okulwanirira abashiriku n'abakafiiri aboolulango abakafiiri aboolulango ng'abalwanira mamafiina omukulembeze w'abasamize alikiri yeyogerako nti yabakulembera noga ti musiraamu lwaki yagamba la ilaha illallah ee nibakwata hadithi nga zino bazireeta eyo naye dalal wallahi abali kukwekyo abagati kubeera nti yagamba la ilaha illallah kimufuula musiraamu bali kuntegeera na madhahabu yabaamu butadiu aba byabalala abaito bamurujia bamurujia baali bali bamurujia baghulaatu lmurujia be bali kuntegeera egamba nti omuntu agamba bugambe la ilaha illallah nakigule kiggwa kiwedde la yakisibwa ekityo bwe kiri omuntu agamba la ilaha illallah nabeera nga mukafiiri ng'ate ajogera bulungi nnyo tekikumalira okubeera nti allahu subhanahu wa taala yagamba nti inna almunafiqina fi ddarki al asfali min annar mazima nafusu wali wansi ku ntobo ya jahannam waliwo omusiraamu atakimanyi tibogera la ilaha illallah waliwo abuusabuza tibogera la ilaha illallah bogera la ilaha illallah ne allah yabateeka wansi ku ntobo ya jahannam kitegeeza ki omuntu yenna bwasigala n'obukafiiri obusiraamu taba nago taba nago nawe ekitu bannauganda balina ennaku waliwo wootugana tukyagana kumwanukula ng'owulira mufu akali ate olenyini ogamba mama fiina munna tauhidi ali ate akambw ate mukiriku
simanye mukulembeze wa basamiza obadde agandi bwogamba nti la ilaha illallah nosala eswala nozwazaka nosiba kati ate atandise mbwe ate osobola okuba nga obirina naye ngaate oli mukafi kakati kikiba naabo wali mukyebagezaako okusiga mu bantu ithe nedda si bukyayi kagamba baagala kusigazaawo bantu abatategeera olwedda kugenda nti bw'ojogera oba musiraamu kasoosala eswala zakahija ng'omaze fahuwa musirimun kati ate zaagamba nti ate osobola obyogera kasita osigazaawo obukafiri ng'oli musiriku ng'oli mukafiri kati bazimbawo embeera nga temutegeera kitegeeza ki omuntu yenna bw'asigala n'obukafiri obusiraamu taba nago taba nago nabwe kito zino hadithi tezikozesebwa ate kubeera nti omuntu bw'agwa mu bukafiiri talina kwogerwako abantu basiraamu temukafuza bantu era batuuke n'okubeera nga abakafuwaziddwa bwe haki abakafuwazibwa mu mazima ate nga olwakabinja kabaamu rujia abo abatategeera busiraamu abatamanya akiida ate nga kugamba nti basiraamu waliyaadhu billah nabwe kityo omuntu afuluma mu busiraamu n'ekigambo allah enyini yetulaga nti omuntu asobola okuva ku kikola ekyo obwedda kyejogerako ekyo nebisoosa kyatulaze ekyomusiraamu nti omusiraamu yakola bi omusiraamu yakola biri allah yatulaga nti omuntu asobola okuva ku kikola ekyo bw'akola eki ekimufulumya kukyo nga allah aya gyagamba nti walakad qaalu kalimata alkufuri wakafaru baada isilaamihim allah gati mazima ddala baayogera ekigambo ky'obukafiiri kyekyaddilla kyekyaddilla wakafaru ne bakafuwala bayogera ekigambo ky'obukafiiri wakafaru baada isilaamihim ne bakafuwala obunyola okubeera badde basiraamu ekigambo allah kyagati baada isilaamihim kikulaga nti baalina ku bitendo biri byetwayogeddeko nabbi nga atubuulira omusiraamu yaani naye waliwo ekigambo ekibayise ku lulimi ne bakafuwala imma agenze mu ssabo naga ti bajjajja bajjajja mumpe sente mumpe obugagga qaala kalimata kufuriya fakafara ayogedde ekigambo kya bukafiri n'akafuwala avumye allah ayogedde ekigambo kya bukafiri n'akafuwala agenze qurani nkendeevu si nzijuvu ayogedde ekigambo kya bukafiri n'akafuwala avumye qurani avumye nabbi akafuweza basahaba ayogedde ekigambo kya bukafiri n'akafuwala kitegeeza nti omuntu asobola okukafuwala kasisa obukafiri bumweyolekako tuteekedde omulamulako nti mukafiiri bwe buteyoleka ku ye naye ng'abukola allah amumanyi eri allah mukafiiri tulimwekanga yauma alqiyama waliyaadhu billah ng'ali mukabinja ka firauna waliyaadhu billah saba allah atukumire obusiraamu allahu subhanahu agamba nti qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru kad kafartum baada imanikum bagambye nti abage allah n'omubaka n'amateeka ge n'omubaka we byemubadde mujeeja temutawaana kwewozaako mukafuwadde oluvanyuma tubadde basiraamu netuyigawo mweno aya nti era mu ngeri y'emu omuntu wakafuwalira ddala n'afuuka omukafiiri olw'okujeeja eddiini y'obusiraamu ajejeza obusiraamu hatha kafir afuuse mukafiiri allah yatugambye kad kafartum mazibaddala mukafuwadde baada imanikum babaddeko n'ebitendo biri ebyobukkiriza ne bajejeza eddiini obusiraamu babufulumyemu bamufulumyemu allah natulaga nti omushiriku bwakola shiriki afulumye mubusiraamu abadde n'ekikolo ky'obusiraamu ne allah gati waman yaduu maa allahi ilahan akhar oyo naasinza allah nga basenda ekyali allahu subhanahu wataala agenda ku jjuma n'asaala ejjuma n'agenda emusabo ye imaamu akubiriza abantu okusaba allahu subhanahu n'okumusinza omusajja ali mu kwesobyako naye yetamanyi kati katuddemu eno kati amaze okubakuba sayidi eri mubajamuiya kati ate nammwe ayagala abawomereze olawo obunnamufuzi bwabawalimu kati bino byayogera ate bye byammwe alaga nammwe n'omuntu alina entegeera ngaeyammwe aba mutuufu kati obwedda kwe kubayita bannaabwe nze mazinga toli munnanga oli petero nze saagala katemba owulira entegeera y'ekirokole aziramu bino ebigambo byabatamivu bingi allah tutaase nzika nyalukula ekibuuzo kino kibambuuzisa olwaliro nkomewano nkakasa ebigambo by'amazinga n'obitabiteekako nyo taraddudu nnene
bie ya nukulira aswale obo webuka afiri bwaba sajabana obo inza nukutu so kulo zanti obo siba kafiri misikini pataufu utafu bami tuwe katono yeta kakusamerila majini amanyi baina bitu ya mere meza ako mbu mazinga mukisa alijina bike manda zijira ne zijira amanyi omutamivu wabaa kwedalu amanyi niwegaba kwa yenda kumutamivu elaka kenda chitamivu begaja kuwa kulani elaka kenda chikulani katibi ebino Allah tutaso bu kafiri naba kafiri bismillahirrahmanirrahimu bino byabu kulembeze boka Maida. Nanyonya kubindu bya bakulembeze ndi musomesa wa dini. Mwalimu aba mutwalite tumanyi ntino kibi okukuba akalulu katukole tutya mwenenyeza Allah ikenaje ne kigezabe mutu wali manya sabala na mukolachi. Na musonywa wala eyo namla yacho mbusilamu teri muntu agambi bwanti tasobola kwenenya. Allah sonyo wa abiononu biya bantu singa wa bitegede ne babiyenenya ne batabiddira mwalimu twali kumbaga nze nali nsuze muzikiti ne wajja omukyala na yazina bulungi na kimane swala era nokusala yasomanga ayatula bulungi nga ngomusajja ngomusajja kiri kitya awo mwalimu kikiyakola kicham kumuchala chikirizwa kumusajja ne chichamu kumuchala ngasali de wantu ewali abachi basajja innama waberanga wali waliwo bachala banne bokkange era basobola okuli edobozi lye era alikakanya ninga basobola okulira byakola ki byasoma okubira dala kwazina pakeri ne wanku badengo kwazina toka kata kumuchala nga asanze bamaze dokusala oba asobola yeno kutandikira kuswala kuchimeswala ne bwasanga nga bakoze eki nga tebanda bakusala kwa zina siku wateka jali wabulo kuchime swala. Ichoku isa mwe dobozi, echi ya kola nsobi. Inzo kubanga yalita jimanyinga yeta aga kuwabula buwabuzi. Kazakumullahu khairi.